Omubaka wa president mu Kampala ya Masekati akyaliddeko abantu abawangalira mu zigeto z'omu Kampala n'ekigendererwa ekyokulaba nga baganyulwa mu nteekateeka za gavumenti. Naye kati baganda bange senjagala obagamba kiri nti tuli wamu nammwe. Nga nkanoofisi yange ngenda kukolera wamu nammwe abaana ba ghetto era njagala batongoza nga bamobilayiza ba muzeeyi mu ofisi yange. Bano batambudde mu bifo mu Badde Industrial Area ne mu Kisenyi 1. Abakulembeze bamwe bano bengenda okwatagana nabo. Babeere eddoboozi lyabwe bwe wabeerawo ekibakwatako ngaabo be mungambye njagala kugenda kufuna ebigenderi zaabwe ku poliisi manye baali baziza musango ki manye baabatwala wa bakyali ku poliisi oba bagenda mu kkooti oba bagenda mu kkooti baabasalira emisango oba tebanaba. Bano nga bakulembeddwamu Sam aliko ssentebe w'ekitundu kino ekya Industrial Area bamutottoledde ebizibu bye bayitamu. Mulimu ebintu order from above, mulimu kugamba ngaaji gambano ebyo bwe bitu. Bano abantu singa bali wala baali wali olengerawo wali businesses zaffe otutuzimanyi. Banera bamuloopedde okusosolwa bwe wabeerawo enteekateeka za gavumenti ezigenda mu maaso. Atwala ebyokwerinda mu kitundu kino asabye abantu bano abawangalira mu bifo bino okweggyamu abantu abakyamu ababaviirako okuvumaganya ekitundu kyabwe. RCC asuubizza nga bw'agenda okukola ku nsonga zaabwe. Nkimanyi bulungi n'abamu ku mmwe abali mu ghetto weesanga nga waliwo abatali balungi nga balina ebikolwa ebiki ati n'omanya nti ebiseera ebimu poliisi ejja nga waliwo kye bawulidde nti oli n'oli balina kye bagenze ne bakola ki ne bakola yensonga lwaki oluusi poliisi ejja ne wabeerawo oluusi okujja buzi lwakuba muli ku sada kati ekyo ngenda kwogera ne poliisi kulabe engeri gye tukola ki. Akulira ghetto structure mu Uganda, Shafik Ali, alaze obwetaavu obuli mu baana abawangalira mu zigeto. Edrin Beneza, RCC wa Kampala Central, asinziridde wano n'abakubiriza okubeera abakozi kibayambeko okwewala obumenyi bw'amateeka era kibayambeko n'okwekulaakulanya.